bugenda maaso katotali abudde bwaffe kati anti ekisinga okwewuunyisa ani agambye njagala beera mukulembeze ndowooza olaba twagambye oba olina obwongo obunafu puroguramu togyesibaako go mulina rediyo zammwe ziriko bipuroguramu byammwe ebikwasa abantu mu bwongo obwo bobutamanyi no problem genda siraba lwaki otwesibako nnyo don't. You are an antichrist. Yes, I'm an antichrist because there is nothing called the Christ. Echali chibaddewo. Nshege. Oye, ekisinga okunyumira abatamanyi nnyo bana brain diarrhea. But if Adam and Eva produced 3 children, then how did the people come into the world? We appreciate the program. Kasaija from Isekahungu. We love. Twagala program tujagala nowulira nti Kayini Adamu ne Eva bazaala Kayini ne Abeli. Kayini n'atta Abeli Kayini we yagira Katonda n'amugoba mu nnimiro nti Kayini n'agenda n'awasa muwala wa Zeferina muzzukulu waani nga bakulaga abawala be yawasa bo bakadde n'okusinga ani ono esebo ani ono naye nti tuli badinakyemalira tubaleka ne boogera baleme kutwesibako balina rediyo zaabwe bawulirizeeyo lwaki beesiba eno bwe ba tebagala yiga ashe okay tweyongere mbagambye studio line mukube 0778184883 oba 0707985985 mumbeera we. We should stop going to church about Kisembo Karugutu. Hello? Esebo togedde nani? Esebo mukulu musabe? Ati kakunyonyi pereza kimiyada okuzuchaho kabuzo change kyala kisande ekyengeri gye tusabamu okay njaba nkutegeeza mu bitabo ebikulu ebyabaddugavu engeri gye basabamu nga we babikola but all those concepts zibaayo shall go into them tubere nga tuzekenenya tujja kuba tusomayo mu Husia. Hey Grandmaster, messages nga nyingi ne tujja zisoma. Hey Grandmaster, thanks for the show. Webale ku show Amkataha from Ibonde. Abe Ibonde nafe tubagala nnyo. Grand Abbot, this is a simwe. Last time we learned the origin of man according to the history of UNESCO Council, researched and wrote and the work of different archaeologists. So as we read the Egyptians' work, they were brilliant people the world has never seen. And it's no question that they were blacks. The question I'm asking is, didn't they leave a document or text showing the origin of man? Hey, gendera ddala bifaananyi mbadde mbiraga wano kirabo musomi waffe ow'amawulire bw'ogenda mu tomb oba munda mu Valley of the Kings mu secret chamber ya Pharaoh Tutankhamen oba Tutankhamun bakulaga transformation y'abantu from the gorilla to the chimpanzee to the elephant paka ku muntu wakati bury on the walls mu tomb inside the secret chamber Valley of the Kings yo tebazimbayo pyramids babatekanga mu nsozi wansi eyo gye baasimanga ne zikolanga pyramid wenyini they will show you the gorillas chimpanzee up to man nga tandise okutambula noonya genda ogambe inside the secret chamber of Pharaoh Tutankhamun eyafa ku myaka 19 bajja zikulaga transformation ey'omuntu okujja ku human stage bulungi nnyo baali bakimanyi we evolved. Hi Grandmaster,
I'm Sam ku link stage tutudde mu class wetuli tusiimye nnyo programu yo mwebale kubanga we muli awo ku link awo yayo lwandaba nga ngenda ku basi batero gamba boti ate otulesozeeyo Kampala ate mukwano gwange Aboki news anchor mukwano gwange oyo webale kubanga kwoli Mr. Aboki message yonjirabye eri. Thank you for program. Is incense bad according to the Bible? How did the people spread all over when only 2 people were created? They never spread because they were not created. So what it is DV. There is even a story. I will bring it next Sunday. Eyabano kutamiza tata wabwe ne bamuzaalamu tata wabwe n'abeebakako n'abazaalamu abaana. It is unacceptable. Kibi nnyo kusobola kwebaka ku bantu baana bo b'ozaala n'ewalala mu mbeera bw'etyo. Mr. Abbott, thanks for the program. My question, if you said that God was created by man, then who created the man? Tandika ne topic gye twasooka nayo eya evolution. We evolved. We were not created, please. We evolved. Tubadde wano emyaka obukadde 5 n'emitwalo 5 abazungu bakabairawo emyaka emitwalo 3 n'ekitundu. So did God create them separately? No, they evolved. Hello? Hello? Esebo, wani ono? Wa? Rubingo. Esebo, genda maaso. Ngani kenate mbuto wange nate njagala okumanya. Akatundu kolaita omudatula yango. Kituufu ennyonyi nneeri tezisala waggulu ne wansi oba waliwo yali agenzeeyo kokko n'anyumya ekisiyeeri. Zisala ne ziyitawo ne zigenda ziri kye tuyita Gulf streaming zibaawo lumu na lumu kasita bateganya mensi nabinyonyola mu wiki wedde please. Ebyo tujja bisanga mu programu yaffe eri eya World Matters. N'ennyonyi ezaali zibuliddewo n'amaato n'emmeeri byonna tujja batubitegeera mu World Matters. Ndoza twabyogerako wiki ewedde ku nsonga bwe ziti ziyitawo eziyita mu Caribbean ziyitawo wennyini ne zisala Bermuda, Cuba newa naye conditions ezo zibadde nga zibeerawo emabega tujja batuzikunyonyola. Thanks Abbott for the program. Now is God real and is heaven there? There is no heaven. Heaven yaffe yeno tulina ogizimba wano. Teriyo ggulu ogenda mu bbanga oba ogenze mu outer space n'ogenda ku planet endala. Rovers tuzisindiseeyo zikyuliyo zite zi Apollo 1, Apollo 6, zi Sputnik 1 zonna zigenzengayo. Bwe bagamba nti yagenda mu ggulu eyo. One time nja kusomesa gye bayita black hole naye obeere ng'ogyekenneenya. Message zo nyingi tukube ne ku ssimu kuba abasinga bagamba message zibanyumira nti bo baagala kuwulira nga njogera. Another question amwasimu, how did the soul evolve? Did those gorilla chimpanzees evolve to have the soul initially, and how did we know that we have souls? Ekitumanyisa ntulina emyoyo kuba tulina a cosmic connection to nature. Melanin. Era emyoyo egyo gye gikomawo gye bagamba nti omwoyo gwa gundi gukomyewo gwogeredde ku mutwe gw'oli gwe bayita omuzimu. Kati bwe bagamba nti yagenda mu Geyeena oba yagenda mu ggulu, aba atoloseeyo mu ggulu n'akomawo n'ayogera. Bible, basic instructions before leaving us. I'm Robert Mugabe from Kitumba. Thank you very much, Arari. It is Julius Kanyamakere. Julius Kanyamakere. A message you now to Jirabie. About thanks for the nice show. These things are really foolish. How can a virgin person produce as it is said that Maria did? They are just fooling us. It's Ken from Kasusu. Ken okuva Kasusu. From Kasusu. Tusime kiterere.
banjigezi bajja kitere from kitere. Okay, oyo naye kwali webali kubanga nawe kuli ku program. How do I practice libation, Grandmaster, and when do I practice it? Because I missed it, and then with me I have done my research, and now I know things of religion are not real but mentally enslaved, and to keep the black race before their feet. But Grand Abbot, we should call Grand Abbot, we should we do like me? I'm like the change has started with me, and I will pass it on to my kids. Temudanga mukozesa kigambo kids biba byana byambwa kubadugavu nga abakyala baba bayita beach ng'omusajja ayitibwa negro, oba their children, they are not kids, that I will produce by just not putting them in that nonsense of religion. Ashe agambye yetajja batwalayo eyo. Thank you, Master, for your nice program. I'm in the class. Tusime Ruengaju. Tusime Adolf okuva Ruengaju. Message yo nawe tuzifunye. Ugambye message zikyeyongera. Ndoza kati tugenda kukwata. Zibadde nga 9 plus ate zikyeyongera. Master webale kuweereza. Tusima nnyo obuweereza abo Grandmaster ekibuuzo kyange. Oyina recordings the scripts zebyo byotusomesa sebo eranga nzizeeyo kisoboka okubimpaako nemyeyongeza longulivo omusomesa nze Shaban wano Kitumba. Yes, recordings zibaawo era ojja n'ozifuna ku kabeeyi akasaamusaamu. Grand Abbot, where have you been? Grand Abbot, where have you been? We do not have gone lost like this. Teach the word. Abbot bulijjo obeera wa? Tetwandibadde nga tubuze bwetu naye kati weebale kusomesa nsi. Mbadde waawo ku mpola awo. Ekaseera kaffe kano. What are those instructions before? What are those instructions before leaving us? Instructions zoyina okola nga tovudde ku nsi ziri 10 degrees eza spiritual growth n'amateeka agama art ag'ekifirika. Naye mu byonna oyina okulekawo omukululu ng'okoze ebirungi kwe bakujjukirira kubagamba omugenzi gundi. Olina okulekawo ettaka, olina okulekawo enju, olina okuleka nga topoisoninze mazzi ne compressions z'ama art 42 nga bwe twaziraba lwakuba abamu munaye temwaliko nga tutandika. Is this Satan there? This is James Nyabushwa. Stan Jali concept nagama bajija ku set of an. Stan taliyo. He's not there. Abantu be bayita Stan biba bikolowa by'abantu aba forging ne nature, a cosmic connection to nature. Bwe nkwata omuti guno ne nkwata ne guli ne nogo musambya n'akasaana byonna ne mbikwata ne mbiteeka mu jjembe ly'embogo ne nkola amayembo bakifaalu nga bamuyita Stan ng'ate gwe omuntu gw'obikoze because a man creates ebyawongo era ye muntu omu eyatondawo Katonda. Do you get my statement? They say when you don't do what religion asks you, hell waits you. Religion was just brought in Africa. Do they imply that all Africans before religion are in hell? Kweriha. Nti bagamba otakolerera bya dini ogenda mu Geyena. Kachitegeeza abazungu nga tebanaleeta ebyo bya madini. Abafirika bajjajjaffe abasooka abaliwo mu 1600 bagenda mu Geyena kuba amawulire ga Yesu tebagawulirako. Kibuuzo kirungi nnyo kya busiru. Nabagamba babagamba mujja genda mu Geyena. We shall organize tujja kwekenneenya twegatte and we shall urinate on the fire in hell. Tujja gufukira omuliro tuguzikize kuba urine has no oxygen to support burning. Omusulo tegulimu oxygen to support burning. We shall urinate on the fire. Ebakutiisa there is no hell. Hell is a condition when you are tormented ng'oganya taking a responsibility of yourself n'okwejja mu challenges z'osanga. You create hell. Grand Abbot, I'm seated with a senior retired pastor listening to you.
but the man is totally beaten. He can't disprove you. Haha. Mark in Rwimi. Mark agambye atudde ne retired pastor. Naye omusajja awuliriza bulungi anootinga ne Bible. Anoonya wa kuchallengingira talabawo kubanga tusomye mu bitabo. Tusomye mu kitabo kyange. Ate ebyafaayo tuzze tubigoberera. Thanks, my teacher, Western Zulu. I'm the West Zulu. For teaching we Africans. Kisembo John. Yes, now we webale. Hello, Albert. I want to know the names of Africans. I want to name my child. I'm Donald from Kishindo. Donald, aga kutuma mwana mulenzi wa buwala. Nakuwa amanya. Stephenra, the chosen one of Ra, Murondo Wara, Stephenra, Mer Amen, Ramesus, Hatshepsut, Nandi, Nzinga, Mbundu, Chetswayo, yo watabu. Nesitole ye kyawandikidwa. Erinnya lyange kwe balija, Chetswayo Kamampande Zulu. Yakuba Abangereza, Superpower England, gye bayita Battle of Isalwandwana. Mu South Africa oba mu Azania Battle of Isalwandwana bogenda mu ogisanga mu House of Commons bagitimba Battle of Isalwandwana ne beebuuza bantu ki bana bali remarkable ne kabaka waabwe abatulumbye nga tulina emizinga n'ebyokulwanyisa ebiri modernized ne batulumba n'amafumu n'obusaale ne bakuba ejje lyaffe liri mayita bo Abangereza amagye 5,000 gonna balekako 3 Chetswayo Kamampande Zulu yabateera 3 agagge babayita aba impisi ate kabaka eri mu Bazulu eri abayitibwa Uhuzu abaana ne bagamba Uhuzu bona ne ba Uzu Chetswayo Kamampande Uzu Zulu ng'alagidde mu mbeera bwetu name Chetswayo agabakyala Hatshepsut Tiye Nandi Nzinga ya Asante wa osobola obaga mutuma Paradise obeggulu mu African Medune kyabalita Amenta osobola mutuma Amenta omusajja bayitibwa Tem nikitegeeza oyo ggulu damba Tem osobola mutuma Hannibal Baka Hamilika osobola mutuma Septimius Severus osobola mutuma Karakara osobola mutuma Mwanga osobola mutuma Kabalega. Okay, my teacher, where do we go after Earth's life? Tusigalawo ku nsi, tufuula bufuuzi, tubula abagamba empewo, afuuse kibuyagezi kunta. Okay? Mu mbeera bwekyo, kale n'abamasimu katukwate tubalabe. Hello? Hello. Esebo gyebale, twogedde nani? Oyogera na Muwanguzi. Esebo Muwanguzi okubiddewa? Nze programu eyo nzipoti wano saka. Esebo? Programu eyo nnyonyi era bano tuzibula amaaso batutegeeza ekyokola. Esebo? Era ndiza muyongere mu maaso yongeramu amaanyi tetukuwasa. Tewali buzibu tujja kugendera ddala nga bwe tutyo buli Sande. Paka bwe tunaamala bino tugende ku byafaayo byaffe then tusome ne economic plan egenda otuyamba. Ashe. Ero sina kibuuzo naawula kusima kwota. Weebale kubanga kuoli mukama wange. Baba. Bwe tunaamala gana amasomo seri eno ng'ewedde tujja kukwata ku byafaayo byaffe ebituufu era bye baatukweka mu bitabo tubirabe then oluvannyuma nsomese kye bayita economic plan. Bwe tuba tetulina economic backbone ne base tuba tuwedde. Kati olwo bino by'amadini otujja batubisudde kuba bino this is the mental pollution eno gye tulina osooka okukizolinga then tulyoke tugende mu strategy ennuŋŋamu wali eri wennyini. I will miss you, Grandmaster, because I'm soon going back to school. I need your contact on FB, ategeeza ku Facebook, and the right spelling of your name. Thanks, Kweriha. Yakumisinga mbu ngazeeyo ku ssomero. Ngozeeyo in what we call the psychological gas chambers. Erinnya lyange spelling eri DA, bukawo space, wandika WESCT, then Zulu, ZULU. Kati obogendako okusitera nnyo baako backstage yange eri gye bayita Grand Abbot. Awo we tusomera mu magezi epistemology.
Teacher, I'm building my own amp mixer to amplify my system. I want everyone around to listen and learn. Engineer Quiz. Engineer Quiz njafuna olunaku lumu kulete mu programs zaffe naddala mu World Matters wamu oba otunatuka ku black invasions ne ba black in fact eriba mu ezo program otunyonyole agambye azimba amplifier mixer eyiye system era ayagala buli omu awulirize ayige okuvayo engeri gye babizimba kyetwagala ekyo kyetwagala tukole ebintu ebiri maite my teacher Zulu okay twagambye where do we go this is your student Kisembo Nyarirya Chakagusa Bozovi asajja bawandiika amanya gali message endala. The foundation of Thebes were already there by the time the whites started writing history. As Africans, we have to reclaim our greatness. Thebes already yaliwo. That Thebes, Aitubanga Norway, N-O-W-E, the city with 100 gates. Ekibuga kya gate ekikumi. Thebes era bonna gye bajja ne basoma all the right about Greek philosophers, school dropouts mu Africa. Master Abbott weebale nnyo kutuweereza. Nkwagala nnyo wabula bambi nyamba onsindikireko ku namba yo kweno eyange because I have no access. Bambi nkwegayide katikamba we namba yange. Let me just make it open. Enamba gye mukuba ate tokubako nga teri tukubako ya nsonga ate nagamba sawa otandika okukuba essimu yange kuva ku ssaawa 5 ez'okumakya paka ku ssaawa 7 ogw'ekiro wemba mu programu tokuba osobola otandika 5 wezituuka mu 7 toddamu kuba emisana noddamu n'okuba nga mvudde mu programu ku 12 kati 0771 645 991 simple bwet 0771 645 awujja kuba onfuna. Then we shall discuss knowledge. Tunyumye magezi. Yagala byakunkubira jangu eno muganda wange tulinayo kuretiza bia 5 no. Ebyo nedda. Jangu twasanze nte nedda. Onkubira nga tuteesa ntujumya yagala programu yagala kuyiga kutegeera bino awo. Now I want the people to listen to you truthfully. Your truthful lessons. Engineer Quiz kwali agala abantu bawulirize. Thanks Grand Abbott Santos Rubingo naye kwali ndabira ddala wano Selector Mingo yatuuse dda agenda kuba abakakanya mu nsonga za music ono omusufu ensonga yo mwebaze ey'okusoma mu Busia. Okay tujja tandika nayo ku Sunday eri endala enaddako naye nga ndaba obudde bwaffe buweddeyo. You give us your Airtel number. Ani agambye nina Airtel ze. Nkugambye yange eri 0771645991. Yeyo. Lwaki oteekako embeera nti we ya Airtel. Oba nko 0414698420. Okube kweyo. Okay. Tujja kubanga tukomawo ku Monday tujja tandika. Mu biseera bya wiki eyo tujja kukolayo programu ya COVID. Tujja kukolayo programu ya COVID mu biseera bya wiki eyo either ku Lwokusatu oba Olwokuna. Tubeere nga twongera ku nsonga ezo nazo muzimanye obulungi ennyo okukamala. It was a special request baginsabye with the backup. Is literature good to study? Literature babasomesa novel eziva mu bwongo bw'abantu not classicals. Banaye message nyingi nnyo n'abakubya amasimu n'abakuba besikute temunyiga tujja kudda olunaku olulala.